era tugenda kulwana otalo wonna wona otuyita tulabe nti tununula ensi yaffe tutereze ebyobulamu tutereze ebyamasomero tutereze ensonga z'ettaka. Abakulembeze mu kibiina kya NUP bawadde Bobi wenye ebiragiro nga bamusaba nti ng'akozesa obuyinza bwe waakiri aveeyo alangirire bo abatume bakole kye bakola kubanga kye bafa baagala okulwanirira obuyinza bwabwe bwe baawangula mu 2021. Bano bavudde mu kitundu ky'e Luweero abakulembeze b'e Luweero nga bamusaba bamugamba nti okusinziira ku byalangirirwa mu kulonda weewaawo nga balangirira Museveni ng'omuwanguzi naye bwe bagattagatta ebyavanga bitundu eby'enjawulo bo bakakasa bulungi nti Kyagulanyi Ssentamu yalina okubeera pulezidenti w'eggwanga lino era nga bagamba nti akozesa obuyinza obwo nti asobola okuvaayo n'alangirira bo beetegefu okuteeka mu nkola ekyo ky'anaabalagidde. Bano balumirirwa nnyo nti okubba ettaka okuli mu ggwanga Uganda, okutulugunya bannayuganda, okutta abantu ekyeyonoonere nga tewali abakuba ku mukono, ebintu ebyo tebigenda kukomezebwa singa Museveni anaaba akyali mu buyinza. Bagamba nti buli lwe tunaasirika obusirisi bagenda bo kwongera okweriisa enkuuli nga bakola ebikolobero ku bannayuganda nga tewali abakubye ku mukono wabula ne bagamba nti bo Kyagulanyi Ssentamu gwe balinamu essuubi kubanga ye mukulembeze waabwe era n'eggwanga lyakkiriza ne limuteekamu obwesige. Bano bagamba nti bo beetegefu okukola ekyo kyonna kyonna Kyagulanyi Ssentamu ky'ayagala, bo beetegefu okumugoberera era beetegefu okuteeka mu nkola singa anaaba alagidde. Ekyo kye kisinga obukulu, bino ebifo tubiina, tuli babaka, balala bakansala, balala bassentebe, naye nga Museveni tannava mu buyinza. Tetuyina nnyo kye tuyinza kukola. Ettaka ly'abantu baffe balitutte. Era tulwanako kye tusobodde ne batuza oluusi nga baleeta muntu naye olw'okuba twaguba mu bukulembeze bwe otulambise bulungi. Okulaba nti tulwanirira ensi yaffe ate n'okulaba nti tusigala ku nsonga ssemasonga ey'okujja Museveni. Eyo ye yandeeta nze mbyobufuzi era ye yandeeta mu nnupu era gye nkyaliko. Kubanga nga Museveni tannavaako ensi teyinza kutereera. Naye ebiseera ebisinga nti Kyagulanyi Ssentamu y'omulimu ogwagukoze tukikkiriza. Akoze ogugwe era bannayuganda abasigadde ffe tulina okwerwanako ne tumanya nti kati ekigendo tuyamba okweggyako omusajja kye kiriwa ne tuteeka mu nkola naye nga tuyambibwako ate abakulembeze baffe be twateekamu obwesige ne tulonda. Kubanga ababaka abo balina eddoboozi ddene nnyo okusinga ffe bannayuganda. Nti ggwe munnayuganda omu oyinza okulema okuoganayizinga ekintu nekigenda mu maaso naye omukulembeze singa baayogedde, omukulembeze oba kansala oba MP singa baayogedde abantu bangu baakumuwuliriza era ne bamugoberera ne bakola ekyo ky'abayagala. Naye ate n'abakulembeze be tulowooza otuwulira ekyokukola ate kati nabo bagamba nti balinze Kyagulanyi Ssentamu gwe baagala abeeko ky'abalagira nabo balyoke bateeke mu nkola kubanga tubanga abasalawo nti tukyayagala okubeera mu buddu. N'olwekyo bano obubaka obwo babumuwadde bamukyaliddeko naye era abututte kubanga yaliwo okuwuliriza birowoozo by'abantu. Era tugenda kulwana otalo wonna wona otuyita tulabe nti tununula ensi yaffe tutereze ebyobulamu tutereze ebyamasomero tutereze ensonga z'ettaka tutereze ensonga z'abannansi bonna nga tetwekubidde ku langi yonna nga tetwekubidde eggwanga naye nga tuyimirawo ng'abakulembeze abagenda okununula ensi yaffe. Tukwebaza era nkwagaliza olunaku olungi. Okusinziira ku bigenda mu maaso mu ggwanga, okusinziira okubonaabona bannayuganda kwe bayitamu, kano ke kadde akatuufu okwatira wamu twegobeko nakyemalira. Kubanga buli muntu waali akaaba lulwe kababeere nti abo be tulowooza nti bali mu gavumenti nabo ge bakaba ge bakomba kubanga tewakyali kitongole kyetengeredde. Buli wamu nakyemalira ayinawo omukono era nga buli wamu kyayagala kye kirina okutambula. Si mu balamuzi, si mu poliisi, si mu magye, buli wamu ye kyayagala nti kino kyenjagala kitambule bwe kiti ne bwe kiti era kye kiba kirina okutambula. Kitegeeza nti eggwanga litambulira ku ntoli za muntu omu ne bw'alonda abakulembeze abamuyambako aba abataddewo just kujjuza bifo naye si kuteeka mu nkola ebyo by'aba abalondedde. Era watulambika bulungi era tukulinamu essuubi. Tumanyi ojja tukulembera okulaba nti olutalo luno tuluggusa. Abantu b'e Luweero gwe wasingayo wafuna obululu 10,000. Museveni yafuna obululu 40,000. Ze ne bannange ffe twazikuŋŋaanya.
kubyebo gele luwero chala ganti abantu beluwero tebachali nai atenga nena tububusabusa chitegeza nti gwe mukulembeze abantu beluwero gwe baagala ate luwero mpulira bagenda beyogeza nti ate yomeka ati sitemangako meka yabo okuvalo wajja era kyovola banga bwe bagambye buli lwajja abako wasikatira kubanga abantu tebachali nai n'olwekyo twagala kino kituuke buli wamu kubanga bannansi bali bubi bwe tutakyusa ensi yaffe egenda kusaanawo n'olwekyo tukulinamu essuubi sigenda kwogera bingi era tuli mabegawo.